sokera dala enteekateeka eno tujongezaayo ko katono olw'embeera olw'ebigwa tebiraze twafuna mu challenge nga mwenawe mukimanyi nti omwaka gwa katandika so abantu abasinga omwaka gwa gwakatandika tebatera kugaba kutuwa buyambi obwo sponsorship ate fenna event season tuzimira olwaki lwambeera ya kubeera nga eno okuvujjirirwa event esobole okutambula obuki okutambula obulungi event etwala kinene okubeera nga ogitegeka na sometimes abantu kye batakola ki kye batamanyi eno emabbali so twafuna mu challenge ne tugamba nti katusabe federation etwongeremu a week singa satu tusobera okubeera nga tukwatagana ne ba sponsors baffe abatusaba nti wotuba tufunyemu ko extra gap abajja kusobola okujja on board naye nga enteekateeka esigadde yonna twabadde tujikoze eki tujimaliriza okugikwatako nga ebyamakubo byonna nga buli kimu tukikoze eki nga buli kimu tukimaliriza era mbakakasa nti lwale weeringa ennaku z'omwezi asatu mu lumu paka ku bbiri April era ejja kutambula nga bweri enteekateeka tekyuse buli kimu weekiri amakubo malungi amakubo ga tegali mu binnya era mbakakasa nti ne ba driver ba competitors nti bajja kuva mu eyo nga agenda bugenzi kuvuga lwale ekola ki eddako ng'emmotoka asimulako obusimuzi enfuufu so tusaba mutugumiikirize olwa ekyekitone ekyatuuseewo naye nga lwale weeri era ejja kubeerawo mu nnaku z'omwezi ezo wammanga.